Olubereberye essula ey'okubiri. Bwe bityo eggulu n'ensi n'ebirimu byonna ne biggwa okukola. Ku lunaku olw'omusanvu Katonda n'amala emirimu gyonna gye yakola, n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna gye yakola. Katonda n'awa omukisa olunaku olw'omusanvu n'alutukuza, kubanga olwo lwe yawummulirako emirimu gye gyonna gye yakola. Abantu abaasooka ku nsi. Bino bye bifa ku ggulu n'ensi nga bwe byatondebwa. Ku lunaku Mukama Katonda kwe yakolera ensi n'eggulu, waali tewannamera muti gwonna ogw'omu nsiko wadde omuddo, kubanga Mukama Katonda yali tannaba kutonnyesa nkuba ku nsi, era nga tewali muntu alima nsi. Naye amazzi gaavanga mu ttaka ne gannyikiza ensi. Omuntu mu lusuku mu Edeni. Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu ey'ensi, n'amufuuwa mu nnyindo omukka ogw'obulamu, omuntu n'alyoka abeera omulamu. Mukama Katonda n'asimba olusuku mu Edeni ku luuyi olw'ebuvanjuba, n'ateeka omwo omuntu gwe yabumba. Mukama Katonda n'ameza mu nsi buli muti ogusanyusa amaaso omulungi okulya. Wakati mu lusuku mwalimu omuti ogw'obulamu n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Omugga ne gusibuka mu Edeni okufukiriranga amazzi mu lusuku, ne gweyawulamu ne gufuuka emigga ena. Ogw'olubereberye erinnya lyagwo Pisoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kavira erimu zaabu, ne zaabu ey'omu nsi eyo nnungi, mulimu Debola n'amayinja agasokamu. Ogwokubiri erinnya lyagwo Gikoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kuusi. Ogwokusatu nga guyitibwa Kidekeri, ogwo gwe guyita ku mabbali g'e Bwasuli, n'ogwokuna nga guyitibwa Fulaati. Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Edeni alulimenga, alulabirirenga. Mukama Katonda n'alagira omuntu n'amugamba nti, buli muti ogw'omu lusuku olyangako nga bw'onooyagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako lw'olifa. Okutondebwa kw'omukazi. Awo Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeeranga yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'addira ettaka n'akolamu buli nsolo ey'omu nsiko na buli kinyonyi ekibuuka mu bbanga, n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita, n'omuntu buli linnya lye yayita ekitonde kyonna ekiramu, eryo lye lyafuuka erinnya lyakyo. Omuntu n'atuuma amannya buli nsolo na buli ekibuuka mu bbanga, naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo tungi ne yeebaka, n'amuggyamu olubiriizi lumu, n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo. Mukama Katonda n'akola omukazi mu lubiriizi lw'aggye mu muntu, n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'ayogera nti, otyo, ono nno ly'eggumba erivudde mu magumba gange, y'ennyama evudde mu nnyama yange, naye anaayitibwanga mukazi, kubanga aggiddwa mu musajja. Noolwekyo omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina, ne yeegatta ne mukazi we, ne bafuuka omubiri gumu. Bombi baali bwereere, omusajja ne mukazi we, naye tebaakwatibwa nsonyi.